ngenda kuita mu bwangu dala sobola okubanga abaana abo senga wabwe abatwala neyanziza neyanziki kale muganda wange yes sebo nange kanjira ntereza tereza ako wange kale sebo tunaddamu kale baba nubele bulungi kale sebo atalina manyo katonda gwawe nyama nze mwanyi naze nakera kumacha nangamba okundabirira abaana ya era olutuuka bweruti ndi abatutte ku weekend manja gulangayo byenguze ngamba weereza Mwe, ate chichi? Batumia school fees. Umutu wale mene school fees. Era baba gobye? Ha. Umutu wale bi. Ndiki ndewa lero. Ana haka gubye. Otyo ndio sene nkulaba. Mukulu katende soko jewa. Nekisa jagwe totegera wakuza mtu wenga mmale, ulinga nkulungu, ulichiwa wongole. Nii mukazi gwe, chechi mvumia. Osana kukuwa zina chindi, osana kuvumwa. Nga nkulumiridwa katende, nga nkulumiridwa, nga nkubulide, mire mena naku nkubulida. Chikazi cheche chichafu, chikazi kuche chimalaya, chikazi cheche chitamle charocho na, na yeto ulira. Rumu katende, tugenda kuja mnyumba ngorwade chiziro, chiziro chobu chafu. Kati, uzuma na bupampa. Otyo, otwali omwana pampa, omwana otwali ya pampa uo. Oba mwana uwabuza mkazi olo mkaga yali avawa. Chizunga ne pamba chitualira mwana. Nze mkulinze ku graduation. Baka kuteme ntio mwana si uwo. Oweza mwana na mteka musente nyenji. Sente zangazi mwana uyu. Ngotanika kuoloma. Hei nga feno tuseka. Kasenze nkozo ugwange nkubuli de. Narwe iso. Narwe iso. Nkuhisa mirundi emeka. Olombochi. Nkuba mawele mchoto antikubango mpise narwe iso. Kori damu no chogera kubuoti. No chisinya kubusinya buoti. Echama kagange. Narwe iso nkulabu romulundi yo gusemba yo. Guno gweguba gusemba. Ebyo kuda kumuchara wange. Mwenzi, mchafu, awunya, yazu, uzu mecharo. Njagala bikomeru harero. Kena kukwatako narwe iso. Weso nywa mchara wange. Nawe uwobo ya gala, zara umwano uwobo mwana wabanga si wange. Chikuwa atila kuhuwa, zara kuhuwa. Onzunzi zako Obugumba kwa. Musirugwe. Wanji sebo, onangi deno Obugumba. Kale nawe kandeba yudu wangala no mwana omusajja. Wezi sase soli nga chita awo. Wino wafana chita awo no umarayo. No kwezi sase sa. I was a little bit of a Saa kusibula nengganti ngeze wa mkwano gwangu. Umusajja musajja ate. Oyo mwana wani? Ono mwana si uwo. Akufana na bwati. Ha? Chogamba na muzala mwani nsula nani? Ha? Narwe iso ansanze mukubo. Nantegeza nambulira bulungi yakulaba no musajja ku lwo mukaga. Atebereze bokubanga itata wo mwana oyo. Nina Reisa njagaza achiba nange. Nina Reisa afuse na Reisa umamakaga ange. Chichicho. Ono mwana si uwo. Na muzala mugwe. Hotuke nukwe kwa no mwana ulakuba na Reisa. Na Reisa afuse na Reisa. Nina Reisa chanjagaza. Chikulu. Wino zo zimbye. Chichiku zimbizamo. Chichicho. Onzimbia no kunzimbia.
kati nze mbere nga nseka ngo wulide bigambe bifanagana we bityo otubyogerako nga mubigana atenga mubikola otukeno kwega no mwana wo twase wamweganira o alinga ali mu lubuto noga mbolo lubuto lewete sesirwange naye amaze okuzaalwa yenna okufaanana ng'omwana si wala kuba ne Lwesa akugambye bw'oba owulira teweka kasamwana ono tugende mu musaayi anfaanana bikyebyo byoe naye ate ekizuukanga tewuwo ojja kunsasula nga nkusasula muki era nga nkwebazaaki lwaki okwata ebigambo by'abantu we baligamba nti genda omutemeko omutwe ngo ntemeko omutwe mbirundi emeka nga mbigamba kati ne Lwesa wakugambidde ebigambo nojja ng'ozingi Hey. Yabo, onzimbisiza n'okunzimbi. Kale, kati Nalweso kafumbe, azaala abaana ababo. Ze malaya kantambule ngende. Kakuvire, bera ne Nalweso. Kati oba ye mutu. Nichakamba, nichakamba. Bana bange, njagala mubeere abantu ab'empisa. Njagala mubeere abantu ab'obuvunaanyizibwa. Njagala mubeere abantu ab'eggonjebwa. Nga nyamu bwe yali mwamulabanga wano ku kyalo kuno tingani atamwegombesa era nga nze kitamu omundaba sina tabu yonna ku kyalo kuno ebyo nno nga bikyali awo baana bange anti mugenda kusomera wa ssenga wammwe era ndowooza wiiki eno mbatwala tetujja kgenda ate lwaki Daddy. Tetwandiganye genda wasenga naye obuzibu tunatera otutandika okukola ebibuuzo. Ate kijja tuteteganya singa tunakyusa kati essomero. Kituufu kye mwogerako, kye mwogera nkiraba. Naye ekituufu, school fees anyize. School fees baamulinyisa. Luli twali nga tuteteganya ne maama wamwe ng'akyaliwo. Nga school fees tatumenya. Naye kati kituufu mpulira nga ntuddemu. Okimanyi nti nsasula emitwalo ana. Ana. Na wana. Ii. Te wachari. Mazima genyini wenzi just sent. Ni wali wachansi. Mugende wa senga wa majumba msomera. Tata chushoyo gira tuchite gira. Nae mbade ntesa tuwali chukoze tamu edako. Nae katino tamu yesemba. Te tuwali chusiza kati somero. Bana bange. Namu mwete kimungato zangi. Nga yenze mwe. Baba gubye muli yao mutu. Kati munatula wano mpakadde. Mwagala kunjogezaako nti Sebitosi we yafiirwa mukazi we abaana ne bamulema okuweerera. Mwagala kufuuka miyayu. Ekirungi ekyabulayo omwezi mulamba. Ogwo omwezi gugenda kubamala okusottolinga mu ssomero lya mweri mugenda okusomeramu. Era nkakasa nti mugenda kukola bulungi. Ate ugwe wafana na sengawo amagezi dalaga sengawo atono oyo yamfanira dala cho eranze sasemba kona mu kibina nolwecho nze ndi mugumu ndi mugenda kola bulungi namwe mubere bagumu mugenda kola bulungi naye amazi yewe gali tuina mu kama tono tono kale kale ngawe muri mu kama tono tono Mujigena ndoza mujanga mukoze sako. Nina ikangende malu kufuna akava ketuna alia. Sibwe guli? Kari, kari. Kari. Baba. Panji baba. Je bali mwanyina. Kale baba. Eh. Nawe je bali ko baba. Kale nyamu. Je bali mwanyina. Baba. Abana balu bajale ebitabu byawe oba. Ebitabu bajje nabyo. Atu wabai no kuteka munu tisizabwe. Ziri ezeri. Atina zino bajja kuzetaga. Kakati ya vitabo bajena vyo. Bajja kuongela kubu ongezi. Esomeo lita digana vitabo. Mpo zingo bonge deyoko. Nene oba tolina zenja kubagulira. Oh. Baba. Ate uniformu zino. Aaaa.
inform tezeta agisa. Atobe somero pia. Atole te inform wekadi. Pasi engwa yezo kusiba muka u. Kanyo tezeta agisa. Baba, na kudira. Baba. Hii mwishto neso nyo. Mwishto ba makaganga. Nyabu unkulabula. Voku mwami wange, voku mwana wange. Ngogama katende ntisi ya mzala, omumanyi je mzala, oenza kuntu alayo. Iwo. Ani goisa maguru. Jezi ndie, waze kuyomba. O waze kuruwana. Mbuza, waligo wangabao, wenafumbiro, wakuluma. Mpozi ngamba. Mpomulogo wakulo. Ntino, mkunye nyele kumusonga ngeba kwa taba saja. Wechisila nigwa, ani gomanyira. Katende nje mkwazikemu. Nje mkwazikemu. Siri naga yomba na mwebwana buwala buto. Abu tanda igana kunaba. Ani goma njira. Ani goma njira. I'm going to go to the house. Drago, wandi bondi. Kana kali ro kauli rotia. Kawo meka sinde na kamuze zamwela. Ko kawo mu. Kaka shingi de dara. Ne bondi. Ani dragon. Enembe ya yokela nga kunja we na komadi. Kubanze mpulira njikoyi. Mutu fumpulira ntamye ojikoyi. Zebi shede bya mu dragon yo sobera. Oge na noge gaunga te muri magezi ya de. Atola jembade manyo tani chokuba makategere banga letu badefena ii mganda wangu wazi wana kutikira nguleza abusiru sikutikira nguleza abusiru kugamba mazima galiwo amazima gakawa go gakawa kwegato gaba yesebo oli wana mumirembo funane kaja kafurutu noli yako kaka ngate dia kusasuza ne oli awoloza chimu kudamu site je bagula buli chimu kaja kafurutu jashoka kagula amazi wana tuli nanezeze chidiba osena kononyo Na yeye diba gena gaku guzia vitano baru kuni. Euliya beyo gele. Na yeye, uhudi da goyagara gende yuo, musite, kare, dayo musite, ozube zubenga wario koleda, bakuze umbuze kuga. Echizibu chechidara, kunyoma mirimu. Na yeye singa yeto jinyoma, singa tulipa gaga. Baga gachi na hawe, nga eka yita kujimi ya mitu wa yetano. Obo na vayudu. Chengkugami to yoge mitu vechi siru siru. Naka kugamba wano, ekizibu chokunyoma milimu. Eka yetaka, ogano jirimile mituwa leta. Uyuhudi lo ya garanze njigani, nzike kulevu ye yoku sabiri zanga gobokola. Sija kutuka kulevu ye chochigani. Ebe tubiveko kumajola ganda bayu? Ela tubiveko. Ye wakomawa. Kuchate? Drago ni nawe kakwebu zabuza. Kunsunga zaka waka gulesi, nani kugambe ukante. Heee, chari wangu. Okuva wakangamba mbade sifunanga mukisa gudam gukasanga ati ndo wakandaga rwali budde bwachiro sa saketegeleza bulunji naye chali wange otira bwerere raba bo buddem tebo banyona noma ekibukeza kumacha ne bwenyiriza ne bukube bikumba bwa bagamwe bagaya abanyake winamu mukube yowadi dragon obuzibukano nkatya ya tokatira chinawe nanga shimanyo bativa kuchi naye buli wankalaba budiranga njagala kulya ewa
Kati lwaki mpulira kandi wano era n'omala okanteera simanyi kye nyinza kuwa bulaadi wange. Kati wange oduka kyogamba tolabye ekyate naawe kadi tunulayo olabye kademu kembadde nkunyonyolako kademu kakujusa katya naawe kademu keeko maanyi omanyi okulonda kati kiki keeko naye dragon va mukwekubya emizimu kugambe okanteerewo gwe bino wabimanyira tobitya kale ize beeraawo kanzije naye singa mukama nyamba naddamu esaalaza kitwale nti yazizeemu dda mpozo ngambe yaani ye gulesi kale tofaayo beeraawo ogamba otya tewali obadde oddawa badde nzirawo mugga obadde ogamba kikuba siina budde ekyobudde bwe tokyeraliikirira bongenda kusasulira amazima amatuufu gali nti Grace simanyi ngeri ki gyemba nkitandikamu oba kinaakuliikira kitya naye nze kulwanga empulira kinkaluubiridde ekiki amazima Grace nkulabidde ebbanga siddene naye nga buli wengezaako ku kikugamba amagulu gange nga geesiba olumu nange n'ensoberwa wandivudde nomukulana neyogera kyoyogera kuba nkugambe siina budde Grace amazima obulungi bwo sisobola kubwebeera kiki kyotegeeza nti nkwagala naye toŋŋaana kuba onaŋŋaana ojja kuvunzisa ino nina omulenzi kwekyo nnimbye sikulimba nno onnimbye kuba tosobola kuŋŋamba nti omuwala omulungi nga ggwe olina omuntu n'atakuvaako nakuleko kirye ne kuluzi weka ebyo tubiveeko sikombuulire era mwe muli ammere kyekulungi yawaito nange nnungiweko nga ggwe olaba emmere kini enjawulo ennyo esobola okuntuusa bwe nti era gy'olya gyendya nange ndi muntu nga ggwe eno kiraga mugigula mu America okyolowooza bannange onyirira kaŋŋende ne kuluzi kuba maama ajja kuyomba nga nduddeyo sikulindeko mukwano kansoke kanzije nkulekere tukirire ffenna nkubuulire ekyama kamala osiibula muto wange ono omanyi nva kumugyayo ku poliisi engeri gyalimu engala abba kino abba kiri abba kino abba kiri kale kwegamba alumye omutwe naye kamala omusiibula mpaayo eddakiika bbiri mukwano kale yanguwa kale mweyanziza mukwano. Kali wange emikisa gy'olina sikirabangako ate olwaki bulwadi oba baakunaaza ki era ogenda kumpa kadagala k'okozesa va mulwali kadagala ki omanyi olutuuse wali kukawala olwekagambye erinnya lyo nekamwenyezaawo dayira ŋŋenza otuuka kutinyiswa kagamba nti okaagala kaŋŋaaba embuko kakwagala dda kati kyogamba kakkiriza nali kusaba akadagala nga tekakkiriza ŋŋendeyo kati soka olindeko obadde ki ate ki oŋŋambe kakkiriza lwaki sigendayo lindako nkyalina okukamatiza gwogenda otuukayo ng'osanga kiwedde kangume ngumidde ku ggwe kale kiri okimanyi sikimanyi buladiwa kiitagayo ku sente soka ompeze olinawo sente nga sirinaamu oba toyina nze kamugamba agende lindako ninamu zino olinamu obwedda wemuzabuzibuzibu oli mukoga okimanyi naawe sente sinyangu leka naawe enkumi nnya buladiwa zino sente zigulaki genda n'ezo embeera y'amagye naku zino ya musoolesooli kale ize naye waliyongeddeko ebbaati nekiwa kigulini maani mwana boyi wange embeera ogitegeera sirinaamu amazima nkalidde lumba n'ezo kale ize kati kankusange waka ku mabeesi kansoke nzikirire nako nga wenkamatiza enkya ŋŋenda fuba olaba nga munsisinkana kyakabi kyali wange kale boyi wange yamaani kankukwatireko mukwano naye nsobola okwesitura kayekwata ndowooza ne bwetugenda tusobola okugenda olwaki muganda weyeekweka munnange oyo owaati weyakula gwolaba oyo n'oku naatumala mukwatira mbooko kale kwegamba alumya omutwe oyo gwolaba nze munnange yewanga ate naamukolera ki munnange kwatira wano kati naye katwale ate zaaki zino tojukira nti nagambye obudde bwe obwengenda okumanya ŋenda busasula neyanziza mpozi naye kirala nsaba ku namba yeyesimu twongere okukwatagana oba oli awo naye tokuba ekiro muze yaabaawo naddala saawa nga ssatu nnya kale ekyo kyangu nnyo njakikwasaganya
kisekedde. Ndoza tuyongere ngine. Ola banjaga kine chintu chije kulevo kwetu. Chitwale kulevenda.